Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Amanya gange nze Mutyaba Robert ndi wano bwebajja ku Commonwealth Inn Hotel nga bulijjo wensula wenkolera sivaawo kujjako nga nina site gye ngenzeeko era olumala nkomawo wano nsanga en address yo ya address yange wembeera si bya Kayembe. era ne binakomawo juzi nabagamba nti nasigazayo address ne mbagamba mukole saagala magoba ne ka address ako mukako buli omu mu nsi muno asobola okugaggawala nkiddamu ate sikirumamu buli omu mu nsi muno asobola okugaggawala kati soko kitandikire ku nze kamwa koogera gye nnava wategeerayo yonna lwaki nagaggawala oba siri mugaggawale ni lwaki nina step gyoliko gyendiko okitegedde sente si mukisa tebakulimba era nakyogerako ne luli sente kiki si mukisa ye gwe omukisa tugenda mukisa kyeki tugendeyo omukisa onyinza okikubuuza n'okinziramu omukisa bwe kusaba Katonda n'akuwa ekyo kyobadde osuubira okufuna. kati kitegeeza waliwo bamma time batenatuuka waliwo n'atuuka n'afa nga kyeyagala takikoze takifunye kakati omukisa teguliiyo ngenda kuva ku sente eno omukisa gyeguli bulani kakati omukisa nga bwogaye nti omukisa osaba Katonda waliyo abantu bangi abatasaba kati abasabirako ddala naye nga sente bazirina katugambe nti Katonda ali enkwe okitegeera waliwo ne bapagans kwawe basinga obungi mu nsi batabirivingira mu Katonda bagundi abajapani ba situits bugundi waliwo Buddhists mu other Asian countries otegedde naffe abakristo n'abaisiraamu mwetuli ene waffe kakati Katonda lwaki bali ffe tusinga n'okusaba mu Africa kubanga mu Finland wenza okuba waliyo kyaki teziwera abiri gundi Denmark nazo zakubalirako nga nabaliyo bajja kutegeeza naye Nigeria osanga kyaki zisoba mitwalo ebiri mu Uganda eziri register tetuzimanyi nezitali register tetukola naye lwaki ffe tusembye mu economy okitegedde kitegeeza Katonda bw'omusaba ennyo ng'akuuma okitegedde kitegeeza si kusaba nnyo bweguba mukisa Katonda alina baawa abo ye badya children be nammwe abalala oba okitegedde naye nze okusinza nga bwenzize nsoma sente kyeki era abantu bafuna batya sente era babilioniers abamu n'obasomako n'obatunuulira okitegedde waliwo kye bakola abalala kye batakola waliwo bali kye bakola abalala kye batakola byengenda okujja nga tu breakinga down mpola mpola anagatakata ajja kugamba nti oba kituufu oba si kituufu ekyo kyo sinze nkigira ki nze nkisalawo okitegedde naye nga bwe nagamba mu programu eri eyaggwa nti nno n'omwana omuto bamuteerawo ebbeere nga bakamuzaala tateekawo ne gatandika kutonnya maama w'ebbeere era omwana oyo akola ki akola anuuna okitegeka okukuba kukola so buli kimu kiri mu process obugagga buli mu process okufuuka professor mu kintu oyita mu process okufuuka president oyita mu process okitegedde kati bw'obuuka process bw'otuukayo waggulu eri tosobola kubeerayo kati okitegedde kakati bwe tuddayo mu kwekenneenya omukisa gogambye tusookeddeko omukisa ntambula yo mu nsi muno gwe mukisa gwo bwe tubanga tugwogeddeko nti gyeguli naye nga si gwaweerera oba okoze eki oba ogukoleredde entambula tuli ku kikati awo entambula gwe faluuku oba okola bizinesi ne banno eri mu giraasi nga bwolaba booti n'olaba ng'olabayo etangaala okitegedde bwe tuba tukoze eddiiro kale ne tulowooza bifudde
nze nengende Japan oba nengende e Bungereza nembeera eyo nekimala nekitoola oyina amaanyi agakuba esimu noga nti mu struggle eno twalina Robert one day ne Robert ono sente zino zizize tategedde kamukubira esimu. Osobola okusanga empologoma manya ente nga zivambalala bulijjo ziraba zivambalala basajja abazivuga basiba bakola maulidi tebava ku musaalo otegedde basiiba otegedde naye asibye ente ezo zijja embalala nga azisibye azinyodde emitwe bw'ati avuga emmotoka n'azituusa eno entambula nnungi kwakiri kitonde kya Allah. Kakati gwazirabye olabye oba zonna zatisse yaziguze oba mulimu ze yasonseseemu kale aziguze naye entambula gyazitambuzaamu aziwadde ekitiibwa dignity otyo okitegedde kati gwalabye musajja asibye ekibizzi oli musiraamu asibye ekibizzi babisiba nnyo ku gaali n'akisiba emiguwe musaayi ne gwesiba okitegedde gwe n'okiraba n'otule ndaba mbizzi okitegedde Allah nga wali aga okay kiri kitonde kyange ogambye otya oba okitegedde kati entambula yaffe etambulira mu prosesi ya Katonda ku mateeka ge ge yateekawo kwasinziira okutuwa emikisa kubanga nzi kati awo ate sikkiriziganya naawe omusajja agattawo wayaze bw'ati n'agatta eno n'akuba ddiiru ya kawumbi n'afubutukira wano naye nga bagattiddeko bonna afeze okitegeera n'agatta eno n'eno n'agwa wano n'akuba akawumbi entambula ye ngambi naye nga sente azikola ki sente azirina. Kakati abasajja abo wali ogobereddeko omuntu okuva olwagasse eddiiruze ezo n'atambula ng'omulaba ng'omwanalayizinga mu buli mbeera yonna yonna gy'ayitamu paka kufaakwe ekyo kimu kati ngenda kuwayo ebiri visible byosobola okuwaako ansa. Oli owuliddeyo ffe tuli basajja Baisiraamu neffe tutulina abantu bali famous nnyo nga bali abakrista balina paapa katwogerere ku paapa kuba bonna abasiraamu bamumanyi n'abakristo bakola ki bamumanyi. Oweddeyo paapa yafudde obubi gibana eno paapa yafudde abonaabona nnyo era wali osanze eyo dictator kubaga nti yafudde in his sleep peacefully gwetunulira Saddam yamala kwefukira nga bagenda omutuga otegedde Bokassa yatta abaana nga 2 oba mumeka Bokassa yali ya Central African Republic yafa bubi genda otunulire Mobutu Sese Seko wazabanga ebibye tetumanyi gye bikola ki gye bagwera tunulira Gaddafi bamusikeri myala n'agenda ne bamuyuzaamu n'abeera n'awunyira ku nsi otegedde byo baleka biri bitya okitegeera bulungi. Kakati nti ogatta yes ebintu bino biri fun and very tricky. Omuntu ono mugasi wa line asobola okufuna sente kuba ye kyabasabye Allah ye kyatadde mu mutima gwe kati system eri nti ojuke nayogera kuba buli lwe tunaba tusoma nja kuzzangayo eri muzirizi twakolanga ojuke nayogera ku the law of attraction magnetic gundi universal magnetic gundi eyo power eyo ojukira gye nayogerako eyo. Kakati kiri bwe kiti kyoteka mu bwongo bwo kyekifuuka. Tulina amaanyi agatonda ffe tusobola okutonda embeera kyova owulira benkuzaayo mu lugero lw'abaganda bagamba olulimi lutonzi kyava ku ki aga nti gundi gwe tojja kuba muntu mulamu gwe tojja kufuna sente mu nsi muno bwe tukiremerako nga tukyogera buli lunaku omaliza tokoze eki ekikutte tukitonzeewo. Kati Katonda bw'atonda maani n'agamba kamutonde mu kifaananyi kyange oba kitegedde
n'amuwa amaanyi agasobola okukola ebintu ebimu ku Katonda byagira ki byakola, kubanga ekifaananyi kye Katonda tagenda mu ttooyi. Kati kifaananyi ki kyekifaananyi ekyo, era mu kyo bagamba n'ayogera n'agamba n'atonda n'atuwa ekigambo ekyo, era n'atuwa n'ekirowoozo. Kati kitegeeza nti bw'oba olina essaati eno gy'olina kyali kirowoozo kya muntu, egiraasi eno kyali kirowoozo kya muntu. Bw'amala okirowooza n'atandika okukiraba mu bwongo bwe, bw'amala okukiraba n'akiteekako obwongo, akifudde atya reality. Ekintu ekyo ne kimala ne kizaalibwa ne kifuuka ekintu ekikwatibwako. So Robert, nti Katonda yateekawo system entuufu gye tulina okuyitamu okufuna ssente oba okufuna byonna bye tulina okwagala, naye ne shortcut ne zibaawo. Olinga ngamba nti omuntu wagatta n'agatta abantu be n'abakwasaganya, n'agatta Masembe, n'agatta Noono, n'abakuba ssente, n'abuuka n'azifuna, teriba kkubo ttuufu. Era what goes around comes around. Okitegedde nti oyinza okuba ng'oli mugagga ssente ozirina naye nga toyina mirembe. Okitegedde bangi nnyo nga balina n'emmundu naye nga yeeraliikirira okusinga naggwe atalina mmundu. Sente azirina. Zinali nsuzeeko mu mmotoka nina sente n'ennyumba ngivuddemu nga bagisulamu, nze mbasasulira okusula waawo, nze naguze n'emmere gye balidde ninga akampiira abantu bano nesulamu ki ate zali nkaana naye nga mbuliddwa emirembe. Ogamba okitegedde Katonda ayinza okuba alina kyakusasuza. Ngenda kubuuzayo ekibuuzo Mr. Farouk, lwaki ku byalo ewamu gye twakulira osanga amaka ga Haji oba ga Mukristo ki, naye nga Omukristo oyo alina ssente naye nga temuli mu diguli evaamu mu famire eyo, era nga temuli mu mbaga naye nga mwana nga wabagagga abagagga, naye nga kizibu nnyo okusanga nti baatikidde. Obirabyeko eyo gye tukulidde. Naye ate n'osanga amaka genja okwekakasa nti go oba ki that is the answer. Amaka g'abasomesa batica nga bamudiguli n'abaana ne bafumbirwa. Okitegedde omulimu tebalina, omulimu gwe bakola mu nsi muno gwongeza, it sustains life, gusustaining obulamu bw'abalala. Ne basoma ne bagenda ne bafuuka badokita ne bazaalisa abantu. Katonda awo n'akoonamu. Okitegedde era okusanga nno omusomesa yafudde bubi nnyo, kizibu nti omusomesa oyo ne bamwogerako nti omusomesa gundi kankubuulira engeri gye yafaamu nga mbi nnyo. Tiyeetuga kale okwetuga kiyinza okuba kiri abadde ali depression, naye nti abonyeebonyonyi ne beera sitole y'ekyalo ng'abadde musomesa. Kizibu nnyo kubanga emyoyo gy'akwatako n'atereeza gye mingi. Kati waliwo Nabbi Sulemaani, omumanyi bulungi. Nabbi Sulemaani yalabiriranga nnyo ebitonde bya Allah naye nga yeegulumiza. Okitegedde mu kwegulumiza Katonda nabanga munyiivu gy'ali, naye yamulekawo era n'okumusonyiwa n'amusonyiwa olw'okubanga yali alabirira ebitonde bye. Okitegedde kakati emikisa oba ogikoleredde mu ngeri emu oba ki si gya bwereere. Tusooke tuddeyo wali emabega nti osanga famire nga wagagga fugge buli kimu bakirina naye ng'abaana mulimu ne bazzulu, weebale nnyo, abaana tebalina magezi. Kiki ekibaawo awo kyogamba nti Katonda alina sente zino teziba zami, si kitegeera bulungi. Kati weebale nnyo, weebalire ddala. Waliyo abantu nga bagassi naye nga bamala okugatta akola essomero, sente zagassi wali n'azikolamu essomero, n'akola eddwaliro. Ebirungi eddwaliro lye bigenda okukola biyamba omwami ono okukendeezebwako ku buzibu bw'agenda okufuna ku kibonerezo kye kiri kye yakola ekibi. Nali musajja muzibu nnyo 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 nze mu kugatta. Okitegedde nga bwe nakugamba, naye nakyejira mpolampola nti bwe nkuba Faruuko omutwalo nfiirwa mitwalo 10. It's a principle that you can't change. Siroli nti yambulira nti ne mukwagala nnyo gaggawala nga sente zange bwe zifa mbuuza zivudde ku ki?
okitegedde era ng'ogenda okulaba nti saatambudde bulungi wali neneetereza mwennyini mpolampola kati abaami abo babawaako ne kye basasulira abagagga g'oba ng'ennyonyi nga okereye naye nga sifa otyo nga toba totambula bulungi tekuleka at least bagidireyinga ogenda okugirayo ti nga waliwo omunene alina ogibeerako nga yeye yanyini yagidireyinze nawe ne bakulindirako kakati ate ono agattagatta ennyonyi gwereka bw'aba tatambula bulungi wabula Katonda ye yakola sisitimu nti bw'oba omanyi ogikozesa okumanipulatinga sisitimu eyo oba oli mulungi oba oli mubi kyoyagala okifuna naye okukikuuma Katonda wakuweera akaana akasikosero okitegedde oba akalwa akali sikli okitegedde ayina akwalaavu nnene nnyo y'akaana ako nga bwe kalwala owulira bubi bw'ozibba bw'ogatta eri bw'ozifuna bw'oteeka mu kaana bw'ogatta eri n'ofuna omukazi nga musiru akubba bubbi oba olusita kwagala omwegulako buli ssaawa lwaki tava ku mukazi oyo nga Katonda ye yakulookinga naye ng'amanyi kye ziva naye ng'ozirina naye ng'olina omwana wana tava ku kitanda lyessanyu lyo kati ogenda okulanga essanyu lyo buli saa terikola ki Falaawo lyakuweerera era byali akola ye Katonda ye bw'ati bwakola ebintu bye kwajjajja oli bw'abeera wali oba okitegedde ng'alaba ate eno naye taba musanyufu era abaanyolwa kati nga bwe mbadde gamba nti Falaawo bamuggyako omwana we ategeere nti Katonda gy'ali naye Katonda ajja kutesitinga ate nno weewuunye mu Bayibuli mulimu omusajja gwe bayita Yuda eyalya mu Yesu Kristo olukwe Yuda Katonda alina engeri gy'azanya emizannyo gye yatonda Yuda n'amuleeta nga Yuda akimanyi nti Yuda ono agenda kukola missioni yakulyamu ono olukwe naye nga Yuda eggulu lye liri kiriya olw'omulimu ogwo gwe bamutaddeko kuba tekyali kirowoozo kye Katonda yakikola ki yakiteekawo kati Yuda taba mulyamu olukwe Yesu teyandibadde wakabi okitegeera bulungi nti Nabi Isa teyandibadde ki wakabi senga ono teyamulyamu ki lukwe kati waliwo kikyenzijako waliwo mukwano gwange eyanziba naggambye tugendanga kuddangayo mu bulamu bwange tufune referensi waliwo mukwano gwange eyanziba $17,000 omujjukira bulungi sente ze nali ndeseeyo eri zaali zisobola tezizikiriza kola bizinesi nnene Katonda n'ayita mu mukwano gwange n'anziba nsobole okunyiiga nzizeeyo sente endala e Cape Town era ezo kwe nasinziira ogula stock kitegeeza ono taba kunziba I would be totally living a different life era omusajja oyo kuba yali Yuda mu kaseera ako yali alina okukola omulimu gwe oba kitegedde ate era nesimwekwatirira wadde kiki nasooka nenyiiga naye saamwekwatirira lwaki tinasinziira ku dduuka lye ogende South Africa era eyampa amagezi ago nti nno genda ng'oli stedde kola booti kaakati nze bwe neesiba ku kino nti anzibye ne neerabira kye yakola osanga naye kuba saalowoozaako nti zenfunye kangene muweeko haafu okitegedde nali sikiina ekyo ekirowoozo ye yeetoolera okitegedde kati waliwo Katonda lwaleeta ekizibu ng'akutaasa okugeza awolaba ku kabba akafaako akanyirira ennyaako nali nkweseewo emmotoka nagijja South Africa kati bwe ngikwekawo Allah n'ayita mu mukwano gwaffe omu gwe sijja kugamba okitegedde ne bagikima gamba yinza okuba si yagamba nti agiroope ne actions ze zaaleetera okuzuukusa emmotoka eyo ne bamanya nti weeri okitegedde kati bwe bamanya nti weeri ne bagikima ne ngamba Allah nti olaba Allah mmotoka eno wagimpa ne nkolera miliyoni zinga 600 ne ntikka ne ngireeta wano mmotoka yange yaliyo yange era nagijja mu portable nga bwe nagamba okugamba okugimalayo amangu naye bwebanga Allah onzigyeko emmotoka eno sigenda gigoberera wabula nsaba bwe mba nyigiriza obwongo okubujjamu ansa neebaza nnyo kuba nzitera kusaba tera kwebaza neebaza nnyo kubanga onyambyeko obwongo bwange bukole nnyo
nfune lwaki obadde emmotoka eno bagitutte. Era nkulayirira omusajja yali Yasini Yusufu nabawa n'ekyemisana. Omanyi omusajja aguze okuwamba emmotoka yo nembawa ekyemisana ne balya ne banywa ne beeyagala. Okitegedde ebibala ne balya biki. Naye bwe bagenda ne ntandika okulowooza emmotoka eno lwaki egenze, Allah nyamba, nga bagitutte. Kakati nenga sijja gigoberera, nenga njagiwa, ntandika okuyita mu bakwano bange abasobola ogisasula omusolo, abalala baleke gikola ki gitwala. Naye nga nze nina obusobozi, ninagamba sijja, Allah alina kyakola ki kyaŋŋamba. Weeretudde kwe kukola waka akabaala. Naye nkulayirira oluusi ekiro kakola emiliyoni, oluusi ne kakola emiliyoni 2. Tekali bizi naye bakira nti bafe bamanyi. Ajja nasikayawo ecupa Singleton oba ki oba Tanqueray oba Jack Daniels, abalala ne banywa bbiya. Okitegedde kati kitegeeza nti ngendo kibalamu ng'emmotoka eyo buli mwaka buli mwezi buli lunaku mba nfuna emitwalo 5 awo, mba nfuna miliyoni 15 myezi 10. Okitegedde ate emmotoka eyo yali tesobola kuzireeta. Kakati nga nti wembeera naye emyezi 5 manya emyaka 5 bala miliyoni 15 emirundi 5 mba miliyoni 15. Okitegedde kati nali sina kunyigira Allah. Kati waliwo olwaleeta omukisa ne tugaa nti atukubye balaayi. Naye oba watambudde bulungi aba ayogera naawe, aba alina kyagamba. Bw'oba watambula bubi oba osasudde. Waliwo Katonda ono era ebintu bya Allah bizibu. Waliwo neighbor wange yajja nabba emiti gyaffe nga tuzimba wano. Ne tugamba emiti gyabuze, emiti gibuze, ffe twaguze kalitunsi. Ne tuddamu ne tugula emiti emirala, emiti 20 mu egi. Allah teyali mukyamu. N'ayingira mu bwongo bw'omwami oyo, yali ayokya amataffaali. N'agazimbira okulinaana, yokyera okuziraana ennyumba ye, tanuulu n'egwa. N'ekuba ennyumba. Mba ndi awo nga baggyeyo buliti ziri bagenda kutunda. Okitegedde kati what goes around comes around. Kitegeeza ki? Nti oba oyina bw'otambudde obubi, gezaako nnyo okukyusa osanyusi abalala bangi, okendeezebwe ku bizibu Allah byajja okuwa ebyo twandiyise ebisiraani. So yonna eba ntambula ya muntu. Simanyi oba kati nkuzeemu oba sikuzeemu. So sente zino zikoleka tezikoleka? Weebale nnyo. Sente zikoleka. Any fool can get money. Any fool can get money, but it only takes brain to keep money. Era one of the brain you need is to know how you move. Ki principle esooka. Kubanga kitwala bongo nti sijja kuba muntu ono oba kitegedde sijja kukola bwe nti, kitwala obwongo okukuba omukakkamu mu kiseera eky'okugezesebwa. Okitegedde kakati ye principle esooka. Principle eyokubiri, essente, okufuna essente mu bwangu mu kuddamu. Ngenda kugamba nti waliyo abantu bomanyi nti bagezi nnyo naye nga sente z'abalema. Naye nga wakuba plan n'akubuulirawo ga nti waliwo balabyeko abo. Niwabeerawo omuntu nga musiru nnyo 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 nga bw'ayogera olaba tebigatta by'ayogera naye nga azirina. Olulabyeko omulema ng'alina sente. N'olabako ate ow'amaanyi nnyo ng'ate zimulemye. N'olaba abatalina talenti nga balina sente mu talenti eyo. Ng'ate waliwo abalina talenti mu talenti eyo ate ne zikola ki? Ne zibalema. Oba okitegeera. Ogeza nga Beckham yali asinga okusamba omupiira ne sente ze yafuna ozimanyi. So what happens? Oteka ogamba kati mu kuansalinga obulungi ekyo kyenkugambye. Okufuna sente it's a formula. Nga bola nti bw'ogatta okufuna mu mathematics answer. Oyina kugatta, kwawuza, kukubisa oba kutoolako. Bw'otakozesa ekimu ku bina bino tosobola kufuna gundi answer mu kubala. Era bw'ogenda ku switch okuku ansalinga oyina genda either up or down. Bw'ogenda up ofuna kizikiza, bw'ogenda down ofuna kitangaala. Teri answer ndala.
oba okitegedde. Kakati obugagga it's a formula, ne formula eyo abantu abagimanyi batono, kuba teri gye bagisomesa. Teri university gisomesa. Teri university esomesa how to make money and what is money. Ne benkubuuza kati faluku wasoma what is money, ogenda kumbuulira birala. Kati kankikuteekeko. Obugagga tebabusoma. Osobola obusoma naye tebabusomesa mu curriculum yonna. Teri nti kakati now the lesson we are doing now today, we are learning how to make money and how to keep money. The subject oba olinawe ogimanyi nga ssomero nga ga bulijjo okitegedde. Eyo bakusomesa kufuna knowledge, bakusomesa kufuna knowledge, tebakusomesa understanding. Okitegedde. Ate sente zikolebwa ng'olina understanding. Anti kati waliwo ekiriwo tosanga professor naye ng'omwana ate asoma amusinga ssente. Kati neŋŋamba ti formula kika kyono gye yakozesa ate ataasoma asinga professor ssente, neguze naye ngumuyita omukisa. Kati otegedde nti simukisa. Omwana ono amanyi formula naye nga ayinza okuba waliwo abagiina by accident. Kati ngaze wenakulira nakugamba nalinga mbeera mu street kids, naye nga sikkiriza nti nina okubeera waawo nga mmala nenfuna engeri gye nnyingira mu bikomera by'abagagga. Actually Remy kutumiddeko nagenze okunyumya ennyo nga kyekimu ku kikomera kinagendangamu. Mbaremi ali yuke walinga wabaremi nga naye ngoberayo saagoberanga wamu. Kati nagenda nga nnoonya ekintwala, nnoonya efamire erina interest ki, bano bali nnyo mu education, nga nze ngendayo n'ekibalo kyange. Okitegedde nti eno erina ki, ti abaana baayo abazadde tebabeerawo, tebasiibawo, naye abaana baayo baagala nnyo firimu, nga nze nnoonya biteepu bino ebyedda nengenda nfune ekinsonga lwaki mbabeeramu. Okitegedde. Era nze kati nayina right formula naye nga sikimanyi. Okitegedde nti nalina enzikiriza nti nina kubeera mu bagagga. Okitegedde. Kati kanku example, abantu baga nti basaba sinayogera ku basaba, baga nti musajja ne tusaba kyagamba mbuno Katonda bwe tusaba tatwanukula. Okitegedde. Osaba otya? Ojuke benaganda nasabanga Katonda nga weebale nnyo kubanga okyampadde emmotoka eno. Okimanyi ekyagenda? Saakimanya naye ensaba yange yali egitwala. Kati kanku example, senga nkuwandiikira ebbaluwa nga nkozesezza alphabets at random, Z, I, O, whatever, buli zimu nenkuweereza, okola otya? Olina ozitegeka. Gatoyinza bitegeera. Ogamba ono unagamba ki? Era oba toli code cracker. Ne waba code cracker era bwera arrangement emwa code. Ekitegeeza ebbaluwa eyo giteeka wali n'ogakandaba ate eyo ono eyategese. Kati ye Katonda. Kati abantu tebamanyi kusaba. Okitegedde. Tebamanyi kusaba. Ekisooka Katonda yatuwa dda. Lwaki yatuwa? Yakola system. Nakugamba luli mabegako nti bwafuluma mu lubuto lwa maama, wafuluma Katonda akutegese ng'oli clear. Aba akuwadde amaze okuwa. Kati gwe ate n'otandika ogamba mpa. Kati goyo omuddamu. Ate olwedi nakuwadda. Kati oganya okutoola ate onsaba. Wampa naye njagala ondage ekkubo ongaidinge. Anti guidance already kati nga bola nti akaana ebakawa ebbeere nkiddamu. Tebakanyigira kukalaga nti webayonka bati. Maama gye bugibbeere ng'akwata mwana ng'amuteeka ku ki, nga ye omwana ng'atandika okukola ki, okusika. Kati Katonda yakola system, gwe bw'ogitegeera ojja kutambula bulungi. Tulemererwa wawasinga okukuba, wawasinga otukuba.
the understanding of how things work. Kwatulowoleza nnyo nti nno gubanji nnyo ng'olaba background nfu nnyo ate omu ye n'agagawala nnyo. Nawabeera nga background ngagga nnyo ate oli ye n'alemererwa. Okitegedde kitegeeza nti alina waagwira ekibalo mu sisitimu ya Katonda. Kyeki mu bufunze oli ekyo kyennyini ky'olowooza. Omuntu yenna ekyo kyali kyekyo kyakola ki kyalowooza. Kati Robert waliwo abagamba nti nsaasi mpewo wetaaga empewo zikufuuweko bajjajja bakole ki sayansi oyo mutegeera bagamba nti sente togenda kufuna sente unless ng'ogenze mu nsaasi genze bajjajja bakufuuko genda olime ku bijja genda okole ki ebiboozi ebyo kiri kitya eyo nayo nandowooza ya muntu oyo aba akirimu. Allah alina ge gyeyakolamu. Gwe olowooza nti bw'okukwata akantu kano wogenda ofunira sente gwe n'okiteekamu nti bwenkakwata n'obeera contented nti ngenda kufuna sente era ozifuna. Bw'ogamba nti nno omuvubuka simanyi omuvubuka wensanga omuvubuka sifuna sente oba okitonzeewo okitadde mu bwongo. Bw'ogamba nti zino sente za kizibu oba otadde mu bwongo ekizibu ekyo era za kizibu nti abo kanti terekawo sente z'ebizibu ebizibu binajja nga nzikozesa era kati oba okitonze kigenda kwetonda kijje. Okitegedde kiringa nga bw'ogenda mu gundi mu restaurant n'ogamba bampe emmere olowooza bayinza okuwa emmere lwaki? Entegeka yo y'okusaba emmere yo tebadde nnungi. Okitegedde naye bw'oyita omuntu no specializinga n'ogenda omuntu nti gundi jangu muyina mmere ki tulina kino nekino nekino ne bw'osaba olukala lw'emmere nga luva eno ne lukoma eno bajja gireeta lwaki? Bategedde kyennyini kyokola ki kyoyagala. Kakati obwongo obuteekamu era toddamu wali weeraliikiriddeko mu restaurant n'ogamba nti nno emmere yaffe oba enejja ne weeraliikirira ng'okoze order wali weeraliikiriddeko lwaki? Kubanga olidde oli contented mu mutima nti emmere erina okujja olina sente. Kati awo wetulemerererwa Katonda yatuwadda ate ne tweraliikirira. Kitegeeza tetumukiririzaamu. Oba okitegedde n'omugamba Katonda mpa obugagga. Okitegedde obugagga bwaki? Yinza okuba obugagga bw'enviiri nazo n'oba nanyingi nnyo nabwo obugagga obwezezza oba ekirevu oba nenkuwa obugagga bw'abaana nenkuwa obugagga bwa kika kingi bugagga ki bw'oyagala. Kakati ebyo byonna mu bufunzefunze biditamininga enfuna ye sente. Era bw'oga nti nze nina okugenda nziba enfune sente era Allah ajja kukola ki? Ajja kuwa gobba kubanga wakitaddewo then akusorting oluvannyuma ye system ye. Okitegeera ndowooza. Era lwaki siri nnyo munnaddiini lwaki njogerera nnyo ku Allah kubanga principle zonna ez'obugagga zitambulira mu system Katonda gyakola ki gyakola. Okugeza olaba empologoma. Empologoma tesobola kutta just netta bussi. Empologoma etta onule ng'erina enjala egiruma ate empologoma tetta mmere ya nkya. Kati ffe olw'okuba Katonda twagaana omukkiririzaamu ne tumutegeera bulungi tuyigga ne bitutaalye. Okitegedde kati gwe oba oyagala okutegeera ebintu nga bitambulira ku nnecha obwedda tuli wano oba bulijjo tubeera wano otera okulaba abantu ababeerawo kuwayo okuwaggulu wera obalabeko nga batunudde mu kikomera kiri. Lwaki batunula wano? Bamanyi nti wano era ne bootuulaawo abantu abo bajja kujja bajja nga bantu kyabo ebinyonyi bijja kujja kuba bimanyi wano wali peaceful era tebidduka. Oluusi otandika okusuulawo nga mwaluddewo ne bikola ki ne bisembera mangu
ne bitandika okulya ng'okyali nawo. Naye Uganda kizibu n'ekyo kisanga okitegedde, kisanga Bungereza kwa enjibwa zijja ne zisemberera abantu okitegedde. Kakati kitegeeza nti entambula yo bw'olaba nature nti nabyo bisologa nti oyo mubi tetujja musemberera okitegedde. Wano balungi tutunule eno yewava ekirungi yeyo nature. So Robert, entambula yo tulina okwetereza entambula yaffe. Bw'oba oyagala okufuna muntu bw'oba okumpanyiza kuba tetuli wano ku bya bannaddiini, tuli mu ngeri ofuna ssente mu mbeera ennungi oba embi. Ko waliwo aga nti nze wengattira wenfunira. Kano omusajja alinga agamba nga era azifuna. Naye bw'omala ozifuna okoze ekyo, ogenze mu bbaala n'ozinywa ne weewaana n'osamba abantu, oba okyusiza obulamu bw'abalala, oba otaddewo kale ennyumba eza layisi abateesobola ne bazipangisa kuba bazizimbye oba bawadde omulimu ne bagenda baliisa bakakyala baabwe oba okitegedde. Gamba awo Katonda wasinziira kyova olaba haaji ab'edda abo bali haaji oyabba ente biki wabiwulirako, naye ngaewe tewavaawo mawuledi yaweerera abaana ku kyalo era nga aliisa abantu bangi n'abapakasi bakyogera haaji munange ekizibu kyaganye haaji n'akwata mu nsawo n'akola ki n'akuwa. Kati kitegeeza haaji ono bwe twatoola n'akutereeza mu kizibu ekyo aba yeeyambyeko okutereeza kiri kye yakoze eki kyeyakola. Kati Allah mukendeerezaako ku bizibu by'anaakola ki by'anaafuna, oba si ekyo ekizibu bwe kijjira at least aba alina engeri gy'asobola okukola ki okukisolovingamu, aba amukendeerezaako ku bulumi bw'ekizibu ekyo. So ekisooka principle esooka obugagga olina okuba nga otambula bulungi, gwe mukisa gwe gutandikira awo. Bw'omala ogufuna then nga bwe tunagenda mu maaso okulaba how do you work with God. Faluku buli lwojja n'osaala olondabyeko ku musaala kati gooza byenjagala sibifuna mbifuna ate mu budde munsonyiwe si gye twagala tugende naye nze eddiini nabagamba teyanyikira nnyo kuba nasiramu kabukulu ate nentawanyika. South Africa si yamaanyi nnyo eddiini naye nayiga how to work with God or with Allah oba kitegedde nti bw'omanya system ne bw'oba togenze ku muzikiti okitegedde ebyobutasala ye alimanya baalikola ki bwakuhandolinga, naye ate mu ntambula yo wano kyoyagala ojja kifuna mu budde. Kati njagala okubuuza ekibuuzo ekirala, olondabyeko nga siriiwo wano nojja nga siriiwo nebyenjagala sibifuna mbifuna ate mu budde bwe mbyagaliramu. Nina n'eŋŋombe egamba era abamu tebajagala giwulira eyo South Africa ne bannanga abamu nti kuba bampita nniga eyo nteroga nti what nigga want nigga get and it finds him where he is. Naawe wansanga wano n'abalala bonna n'omukulu oyo Mr. Masembe naye yansanga wano okitegedde. Kati mmanyi system nga bwekola. I can manipulate the system and get what I want when I want it exactly the time I want it. So kyetaagisa kyo kubimanya ebyo, kyetaagisa education etali ya lunaku lumu nga bwe tugenda tutambula kuba bino tebabisomesa mu ssomero nga bwe tugenda tutambula. Ngenda kukubuulira nti lwaki mu Uganda abantu babonaabona nnyo, lwaki mu Uganda baloota abafu. Uganda baloota nnyo abafu. Naloose jjajja w'egindi, naloose simanyi gundi akyanzigira, gundi akyanzigira. Tulina ne biriivu egamba nti waliyo abasezi. Amazima tegavawo nti enjuba weeri era etambula. Era kikome we kibiirawo wekiti era oba ogiraba yeebaawo nga bagikwese buki ge mazima. Ojja kwebuzaabuza naye olina okumanya ebintu byonna byonna tugenda bituuka kati tugenda kunyumira. Sente zino mubaamu ez'abanno ez'abamasembe. Ozigaanidde. N'ekirala Mukama nsaasire juzi wali nali ngula entangawuzi si byakulimba waliwo ne muwala wange awo nagende nga musajja ndabye nga byatunda tabitegeera. Entangawuzi ze yampa mu kaveereza 23,000
nga mu butuufu ziba za 5,000 mu katale. Ningamba nembuuza ono omusajja yali ava okunsala enviiri nti waayi ono omusajja byatunda bitegeera naga simanyi omusajja ono ne mugaa ezo za mmeka nti 2-3 ssebo ne mugaa nyongera n'endala bambi namuwa 6 kuba ndaba kyatunda. It's more value of what I'm getting. Otegedde? Naye kibi nnyo wano mu Uganda omuddamu mugaa nti giraasi eno ya 2 agamba kankuwa 10. Kuba giraasi eno basically kanjikulage giraasi eno ogiraba otegedde teyatika byakiyaki okiraba kizibu nnyo okubeera nti okugyasa olabye nti okufuna crack eyo olabye nti maze gikuba nnyo ku seminti so quality yaayo ya kika kya waggulu kati gomaze ogitegeera nkwaddeko sample ti giraasi eno okwatika kizibu oba otegedde kwamaze gikuba ku tayiro n'enkuba otegedde naye akalala olukakonako nga kokola ki nga kati onsozi gikuba waliwo ekyuma okiraba kati obaze ogitegeera nkugaye nti munnange nnamu ekizibu njagala giraasi yange eno ompeemu kale 15,000 naye nga mutuufu yandibadde ya 5,000 oba 5 naye olwokuba nina ekizibu noga nti oli ali ku kisenge naawe ne bemuwa 10,000 okitegedde era n'okwata 10,000 kati olwokuba sina mulala aliwo nendukwata nenga nti 10,000 naye senga mutuufu senga siki giraasi yange teyandigenze ku 10,000 neŋŋenda nga siri mu mativu gwe n'ogenda ng'ovimbye ofunye onyigiriza abaana abavudde Bungereza abaana abavudde South Africa abaana abavudde mu America baleeta emmotoka zaabwe wano ez'ebbeeyi nze omusajja yangambako ndi ampa $12,000,000 emmotoka $1,500,000 eyo gye baasika amaziga ne gajja n'entulika n'enkaba nenga naye mmwe temulina mu mutima gwonna gusaasira musaba $25,000,000 nga ndaba ze zisaana at least ku mbeera gye nkola ki si mu mmotoka eyo ningamba ati sikale kankuwa 2 yangamba nkuwa $12,000,000 oba okitegedde n'entulika n'enkaaba nenga atubireke sikakuba ki tojja kunvuluga ate bw'otyo okitegedde naye waliwo agamba kale sina kyakkola mpa okitegedde n'agenda nga mutuufu akaaba ng'emmotoka okivuga naye nga nannyini yo akola ki oluusi omuyitako nagaye emmotoka yange eyo omusajja oyo yankola bubi nnyo ekivaamu ng'otomera kubanga teyolekeddwa mikisa gyawuli yagikola ki obanga etandika okufiiririra emmotoka efa ng'ate yandibadde nnamu kikyotegeeza mu ekyo nti ekisa bantu gezaako kuwa value bwe nkuga nti olubimbi lwa $1,000 nga ddala lwa $1,000 toŋŋamba kankuwa 5 ko naawe olabamu bwe mba nnimye olubimbi luno ŋŋenda kufuna $1,000 manyi bampa $1,000 oba 5,000 nsobola oddulima si lwakuba nti omusajja teyeeyamba gw'olina obusobozi okitegedde ndowooza so ebyo byonna bibidetermininga emikisa gyo ayagala okwebuuzaako 0774936792 oyagala okunneebuuzaako nze mbeerawo wano osobola okunneebuuzaako ku WhatsApp niye obeera brief kubanga owuliriza nga kantu kawanvu nnyo nebimala dakiika 8 kati osindika nenkuddamu naye nga bw'oba oli wano osobola okujja wano ne tuyambagana ne twegattako